Saiya Anania, omutuuze ku kyalo kino ni mugombole kino ni mu district ya Nakaseke, y'omu ku basobeddwa ekkanne mu kibira. Oluvannyuma lw'Obusaanyi okusanyaawo omuddo gwonna nga kati ente tezirina kyakulya. Saiya agamba nti babadde baakavvuunuka ekiyi ekiwanvu ng'omuddo gutandiikiriza okumera, laba to bwe bazindibwa Obusaanyi. Akasaanyi kava kumukumu nga kalya tekalina kye kaleka emabega. Kalya faamu ne kalekawo ettaka butaka. Ssentebe w'eggombolo ekino ni Ham Nahulira agamba nti kumpi buli mulunzi mu ggombolo eno yafiirwa ente ezisoba 20 olw'ekyeya nga kati ate Obusaanyi okusanyaawo omuddo kiringa kajjampuni kubalagala mu bbwa. Abalunzi balina obuzibu kubanga ffe ng'abalunzi tubeerawo ku lw'ente. Ente bwe bateriiwo omunzi talina w'abeera. Bwerarikirivu banga ngamba nti bwe kyeyongereyo omwezi guno okuggwako ente ziggwako kubanga obulamu bw'ente buli lwa muddo. Gye buvuddeko Minisitule y'ebyobulimi n'obulunzi yategeeza nga bw'eriko eddagala lyeyagula erya sepa methylene plus 5% okuyamba ku balimi n'abalunzi ku Busaanyi buno. Ne tutandikira wate mikwano gyaffe ababadde baripotinze mugende mudduke mutandike ku demonstratinga. Disitulikiti y'e Nakaseke yakafuna liita 12 ez'eddagala lino. Okusinziira ku bakugu abalunzi bateekeddwa okuyisaawo ennaku 7 okuddamu okuliisiza ente zaabwe mu kifo we bamaze okufuuyira eddagala lino. Kyokka kino abalunzi bakirabamu okusoomooza. Bateekeddwa okuba nga basobola okutabula miruzi 10 mu liitaazi 2 ez'amazzi ne bafuuyira. Naye nga baba bamaze okufuuyira bateekeddwa okuyisaawo ennaku 7 ng'ente teziriira mu kitundu ekyo we bafuuyidde. Era tukirabye wano nti okufuuyira obufuuyizi open grass board ente esobola okujja ekiro n'ekola ki ne bukyanga efudde. So twandagadde ate intervention eno ate tuvire mu bulabe. Naye kati faamu ezisinga teziyina nange wano ayimiriddewo siinaawo ki siina kisenge ekitegeeza nti eddagala lino ate nalindira byemu lisobola obutakola ki obutatuyamba. Ku balunzi ng'ekikumi abantu nga 3 ku 10 be balina paddocks. Nakyo kijja kuba kizibu kubanga ojja kufuuyira we bubadde naye toyinza kuziberawo toyinza kukuuma ezzo n'okumaneza naiba. Kyokka omusawo w'ebisolo wa disitulikiti Dr. Lawrence Kisula agamba nti abalunzi abatalina bibanja ebikomere oba paddocks mu malundiro gaabwe ebyokufuuyira akasaanyi kano bagire nga babifuuwa mu ng'ombe. Omulunzi atalina faamu atalina paddock tumuleke agire nga ayigira ku banne ekirungi nti enkuba etandise bwena egenda ewera nakyoleka ajja kufa kagweyo. Dr. Kisula agamba nti bateekateeka okusomesa n'okukubiriza abalunzi okulima omuddo okwewala okusomooza nga kuno gye bujja. Olina heewo ng'omulina mu nnyumba yo mu sitowa yo ne bikabaawo mu kyeya ng'olina omuddo gwo osigala ogenda mu maaso nga bw'okalwanyisa. Okusinziira ku Minisitule y'ebyobulimi n'obulunzi Obusaanyi buno busaasaanidde kati mu disitulikiti ezisoba 40 okwetooloola eggwanga lyonna. Habat Kamaga, NTV kusaawa emu.